Welutukidde olwaleero ng'ebbeeyi y'emmere mu ggwanga eyongedde okupaaluka nga kilo ya kawunga yali ku 12 eri wakati w'4-5. Olwaleero gavumenti enokoddeyo kuzimu ku nsonga eziviiriddeko emmere okulinnya. Bbeeyi y'emmere okulinnya okusinga ennyo kyava ku bintu bibiri. Kisooka ebigimusa okubula n'ebbeeyi yaabyo okulinnya. Okubiri amafuta okubula n'okulinnya bbeeyi. Ebyo ne bireetera nti abalimi bateekamu ssente nyingi nnyo okulima n'abasuubula emmere bateekamu ssente nyingi nnyo okutambuza emmere okugijja gye bazigirima okugitwala mu butale. Minisita omubeezi ow'ebyobulimi Fred Kyakulaga agamba nti mu kino gavumenti tetunudde butunuzi ng'ebbeeyi y'emmere yeekanama wabula waliwo ekikolebwa. Tukozeewo okubeera nti enjala teddamu kutuluma ng'ensi. Nga gavumenti tuli mu kuwandiika plan gye tuyise pulaani ey'okulwanyisa ebbula ly'emmere, ebbula ery'emmere y'ebisolo n'ebbula ey'emmere erimu ekiriisa ekinene. Pulaani eyo tujja gitwala mu kabineeti. Bwe tunaatumaze okuyita mu mitendera gyonna, tujja kuyita abannamawulire tubuulire ggwanga biki ebigirimu. Kyakulaga okwogera bino abadde ku ssengejjero ly'amawulire wakati mu kulangirira emikolo gy'okukuza awamu n'okufumiintiriza ku bbula ly'emmere olukuzibwa mu nsi yonna buli nga 16 era ng'emikolo gya kukuzibwa Namulonge ng'eno y'eri ebimu ku bitongole bya gavumenti ebinoonyereza ku bika by'emmere. Wano tugenda kubeera Namulonge gye tujja okujaguza olunaku luno. Era olunaku luno lujja kuba ng'enaku 16 omwezi guno. Naye mu kujaguza olunaku luno tetusinkana na kukuba ngoma na kuzina, nedda tukozesa akaseera ako okufumiintiriza n'okwekuba mu kifuba n'okulowooza kiki kye tukoze okuggyawo enjala mu nsi yonna. Wakati mu kumalawo ebbula ly'emmere Kyakulaga ayongerako nti bali mu kwogereza ebitongole bya gavumenti ebikyalina ettaka eddene okuliteekako ebyobulimi. Gavumenti twavuddeyo ne tukunga ebitongole bya gavumenti byonna ebirina ettaka eddene okweyingira mu kulima emmere. Era ebitongole omuli ekya prison, ekitongole ekya magye UPDF, NEC n'ebirala byamaze okutuwa ettaka yiika 10,000 mwe bagenda okulima emmere sizoni eno gye tulimu. Era bakozesa ssente zaabwe eziri mu budget yaabwe okulima emmere. Ono agamba bonga gavumenti bongedde n'okwogereza abalimi ssekinnoomu okwongera okulima emmere era nga mu bbanga ttono oboolyawo ekizibu ky'ebbula ly'emmere kyandinogera eddagala. Sizoni ejja tujja kwongerako n'abalimi kinnoomu era nabo tusuubira nga bajja kulima eka 10,000 egy'emmere. Emmere gye twogerako ye kasooli, soya bean n'ebijanjaalo n'ebitundu ebimu tuteekamu n'omuwemba.